mukwano gwange omulungi kansuubire nti munnange tutambudde bulungi nnyo okuva gye twatandikidde okutuuka ku ssaawa zino ze tuliko olwo essaawa zino zennyini ez'olunaku olwaleero nsuubira bikutambulidde bulungi tubadde mu kibalo kye nagambye nti olwaleero kyanjawulo nnyo era nsuubira naawe okirabye kyanjawulo nnyo omukulu ono alina waatutadde okuva we tubadde bulijjo nga nsuubira ekyolwaleero mukama katonda bwabateereddemu ebirungi tugenda kuba nga tutuuka ku ntiko ya pulogulaamu zonna ze tubadde tukulaga ezikwatagana ku mbizi so kitegeeza ki nti peni n'olupapula bikubadde awo kumpi nnyo ng'era oli mu kunootinga mukwano gwange nkwebaziza nnyo nkwebaliza ddala kiki kyotuwadde ekyolunaku olwaleero ekibalo kino kyekisuula abalimi oba abalunzi abasinga obungi babadde bulijjo tubagamba mulunde naye nga tetubafunira kintu ekikwataganako bwe kiti ku kibalo njagala nga tetunabagenda wala nnyo obedde otottola onnyonnyola obala ekibalo naye nga tebannakumanya nsaba weeyanjulira omulungi owa Likodi TV obedde akulaba osobole okukumanya yeggwani naki ekirala bye tunagenda okumanya ebirala nga bamaze okukutegeera yeggwani omuntu abawadde ebirungi ebifaanaganako bwe bityo sebo nsaba obeeyanjulira amannya go naki kyokola kikwatagana ku bamutaka bano bawambizi tulyoke tweyongereyo mu maaso. Okay. Abalabi baffe aba Record TV amannya agange nze Kezaala Eric Damba era nga nkolera ekitongole bakiyita Damba Kezaala Enterprises. Kitegeeza nti nno nze omu ku bakikolera ekitongole ekyo era nga ffe twewaayo okuyamba ku balimi ebintu nga bino okubasomesa okuyambako nti kati tukubalidde wana ate tukiteeka mu nkola nti tubayambako ekyo tukiyita planning ne setup nti tukuyamba okugiplaninga ate netukuyamba n'okukola ki okugiteekayo n'okugirabirira kuba kati ngera bwe tubaze nti ekibalo kya mwaka gumu ebiseera ebisinga omwaka guno gujja ne challenges oba ebizibu ebyagwo kakati omulimi tuyimirira naawe okumala omwaka mulamba nga tukulaga nti kino na kino na kino na kino oba oli awo naye n'okakasa nti byetwogera si bya bulimba kuba singa tukikubayira ate ne tukuddukako mangu oyinza okufiirwa so kati ekyo gye gimu ku mirimu gye tukola n'ebimera ebirala era gye bujja mu maaso bwe tunaatufunye omukisa tuyinza obyogerako eyo gye bujja mu maaso ensolo endala nazo ezitali zino waliwo abamu nga tebazirunda zino tebazirya naye nga waliwo endala ze bakolako yes so nga leero tuli basanyufu nnyo okubanga tuli wano ku Record TV munatusonyiwa tetutandise nakweyanjula kubanga bwe tuba twogera ku bino olumu tuyinza okuyitawo ne twerabira naye nga ge amannya era nga gyegyo emirimu gye tukola. Yes, mukulu Damba. Likodi TV kyekyateekesawo pulogulaamu omulimi n'omulunzi okubanga ekuwa ebintu nga bino ebyenjawulo okuva ku TV endala. Omuntu bw'akubalira ekintu kino kitegeeza ne bw'ogenda ne weebaka otulooto nga totaddemu kulowooza nnyo kitegeeza ky'ogenda okukolako ogenda kubanga okifunamu. Y'ensonga lwaki twaleeta pulogulaamu omulimi n'omulunzi awo twebaliza pulogulaamu abakulu abaddukanya Likodi TV okutuleeta pulogulaamu omulimi n'omulunzi. Mukulu Damba, abantu kati bakutegedde naki kyokola era nja kusaba nti n'ebintu ebirala bye tugenda okubanga tukolagana naawe twagala ekibalo kino mu buli kimu kye tunaatambula naawe. Kakati omuntu okufuna ekibalo nga alunze embizi emu n'asalawo akuze obwana obwo bwonna 23 omwaka nga bwe tubulabye ne tulaba n'oli agambye kanonde embizi 10 kuba Likodi TV erina omulimi asooka owa wakati n'asembayo waggulu. Kakati njagala tumanye okusinziira ku mutendera guno gwe tutambuddeko tuyinza okuba tutambudde ku mutendera ogusooka omuntu asembayo wansi ow'embizi emu ne tugenda newa wakati awo ow'embizi 10. Kakati njagala tumanye obutasuula kibalo kino bulidi ki gy'alina okulunda kuba ekyo kikulu nnyo. Tulinawo loko zaffe ze tumanyi tulinawo zino n'endala ze tuyita enzungu kati obutasuula kibalo kino bulidi ki gy'alina okulunda asobola okulunda loko yaffe oba eri ku nzungu zokka. Kati omulabi waffe omulungi wa Likodi TV kyayagala okumanya alaba obulimi n'obulunzi alina bulidi ki gy'alina okulunda obutakka wansi wa kibalo kino kuba mukulu wa biva agambye gino emitwalo 16 ng'otunda akabizi akamu watugambye nti oli ayinza okutunda 5 olw'obutamanya naye kati omaze omulaga ekituufu kikyalina okutunda. Kakati bulidi ki gy'alina okutunda ku zino 16 esembayo okukka wansi kuba otugambye
eyinza n'okulinnya neyeeyongera waggulu ate twali tukifunyeeko waliwo gye twali tutuuse ne batugamba nga zirinnya ne zigenda waggulu ebege sigenda kubagamba naye nga basigale nga beekumira ku Record TV alina kuba ng'alunda breed ki kakati neyaza nnyo olw'ekibuuzo ekyo nti ebiseera ebisinga breed zikuba abantu zibakubira ddala oli naafuna akabizi olumu tubuyita buberege nga kaggwayo konna nti agende wa mulirwana n'agamba nti bwe kanaawakisa ng'ompaayo ekyana naye ng'ekyana ekyo kyamuwadde kaba kabizi nga tekagenda kukula bulungi so kati abalabi baffe aba Record TV abali eyo embizi ffe breed ngaffe zetulabyeko era zetukozesezzaako ziri breeds 3 era nga ku katale kweziri esooka bagiyita large white breed lwe lulyo mu Luganda esooka bagiyita large white endala bagiyita landrace then endala ne bagiyita cambro kakati zino embizi olw'okuba ngwira ebiseera ebisinga naye nga mu Africa muno zikola bulungi olw'okuba nti nno ngwira ffe twasalawo kugamba okutabula omusaayi ogwo mu luzungu kye bayita cross breeding maama n'abeera nga wa large white abaana ne babeera nga bakambro nti ebiseera ebisinga bwe twazirundanga ng'ogenda okulaba nga kambro egejja nnyo neekuwa ennyama nga nnyingi nga esiba akanyama nayo n'ogirabidde nga ekasibye era ennyama eyo gye twagala ku nsolo zino kakati zaalinga zisiba nnyo akanyama naye ate nga si maama nnungi olwaki nti engeri gy'ebeera nti nnene nnyo abaana bebakira ne bafiirwa ate nga ffe twagala omwaka obeere ng'ojjamu abaana abawera 23 kakati naye ate bwe tulaba zino zi large white ne landrace okusinga ddala landrace nga zo teziteekako nnyo kanyama naye ng'ate maama nnungi olwaki ekuwa abaana abawera ate neeba nga tebeebakira nnyo kakati ffe ne tusalawo nti omusaayi guno tugenda gutabula era nga tusobola okufuna oba cambro ne large white nikugana oba nga bamaama nga bamaama bagenda kuba balungi naye nga n'ennyama ogenda kufuna nnungi oba cambro ne landrace nti buno bo engeri gye busobola okukuuma abaana okusobola okufuna ennamba nga naye ate era still n'osobola nga osobola okufuna kilo zo 3 yes zisobola n'osukkako naye nga kilo ezo 3 ku myezi 5 so ezo breeds waliwo n'endala eziri katale zibataddeko naye kale ffe ngaffe zetukozesezzaako kuba twagala tukuwa ekintu kyetukozeeko naye nga waliwo n'endala tugambe Duroc naye bajogerako nnyo katale ebaamu amabala nga ziri zenjogeddeko large white bw'ogitegeera nti large white eno eba ya njeru nga njeru nnyo era bw'ogiraba nga njeru okukira ku ndala then zino cambro nga twogeddeko era oba ogiraba nga yasiba obunyamanyama era n'ebimwa byayo biba nga si bisongovu nnyo then yo landrace ebiseera ebisinga n'abantu ze bayina nti yo ekimwa kyayo kiri straight bulungi ate si njeru yes kati ezo embizi 3 oba oluli olwo ezo oba endyo mu Luganda omuntu ze yandikozesezza wadde nga ne zino Duroc nazo bazitaddeko naye era nsuubira zikola naye ffe ngaffe ezo ze tuzudde nga zijja kukolera ekibalo kino nga bwe tukyogeddeko ssebo twenza tweyanzega omulabi yaffe omulungi wa Record TV ebyo byonna nga bwabyogedde tugenda biraba mu pulogulaamu yaffe eneddako ebyo byonna tugenda kuba nga tubyekenneenya naye olwaleero obudde bulabika butwala kantindigwa omwana muwala ali ku kamera enjo aŋŋambye nti munnange obudde bwetyo bwe butututte naye nga njagala okugamba nti gwe lindirira wiiki eddako oba olunaku oluddako ogenda kuba nga omukulu ono ebisigadde byonna okulya okuzaala biki byonna tugenda kuba nga tubifuna kakati gwe wekumire ku Record TV pulogulaamu omulimi n'omulunzi buli Basande essaawa 12 okutuuka essaawa emu ey'akawungezi ogenda kuba mukwano gwange nga oba nga osobola okuba nga ogiraba tukubire ku ssimu okusobola okujja ku faamu yo 0704 18 62 89 nsaba omukulu atuwe ku ssimu abalunzi baffe abali eyo basobole okuba nga mukwano gwange basobola okuba nga bamanya ebisingako kaawa essimu yaffe eri nooti 7 nooti 2 6 6 52 33
eyo ye ya WhatsApp omanyi byanguwa nnyo ennaku zino ku WhatsApp oyinaasuulayo ebifaananyi biki embizi zange ziri bwe ziti kati n'eno ya endala eri 0782682145 osobola n'okutusanga ku Facebook Damba Kezaala Enterprises oba YouTube Damba Kezaala Enterprises kwega noyongera okubwangulwamu n'okukwataganamu. Okay. Bote mukwano gwange betutambudde lunaku olwaleero njagala okwebaza Record TV yatuwa essaawa zino zennyini omukulu Fred Programs Director tukwebaza nnyo webale nnyo webalire ddala era nga njagala okugamba nti tulindirire essande gyabwe tutyo bwe tubanga tugenda kubanga twongera ku kibalo kyaffe mubeere bulungi mweraba.